Gweroza Museveni achabuzayo myaka emeka wano mu Uganda. Nti eseno munange kakkanya tewewunyanga gye bujja ne Museveni omusanga ku nguudo ze Kongo nga yadduka wano. Nkugambe. Ati kikugambe. What quality of members of parliament you have? Mwesimwe mubalonda. Simwe mubalonda ne mubasindikayo. Mwe mulonda bantu ki. That's why tufenga fenze nganze Lutamaguzi nalinde ese proposal sima babaka naye basolo jigula ne tugisa nti parliament nene nyeke ndere sigaza babaka ne baba 15 baba malobero tyana baka bitano nga impact yabwe marginal propensity to service deliveries equal to zero. Tikati nze ndi mubaka parliament yakugamba. Yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangiwe Bulumaji ku luguudo lw'Ejjinja kola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawanya abantu ababulijjo kola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga kola ku mikisa egy'emirimu kola kwabo abaagala okugenda ebweru muntu nk'okozesebwa amagini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako sobola okozesa ennamba z'olaba ku screen ko 103.3 Radio 4 ensonsozi ne 107 Radio 7 era kali ab'egikulu b'omukama Kabalega kosa ne 102.7 Radio 8 Masaka wazeyo tya atuwuliriza ebale gyonna gy'osobodde okutuusaako engalo olunaku olwaleero na tegattibwako Honorable Lutamaguzi Semakula omubaka wa Parliament owa Nakaseke South ava mu kibiina ekya Democratic Party ekisinde kya People Power ate nga muwagizi wa National Unity Platform ne Robert Kyagulanyi Sentamu eggwanga limu ebintu bingi Abannayuganda bakyakubaganya ebirowoozo ku alizat eza senior yokuna ezafulumye wiiki eno ezikyabuziza abazadde bangi abaana bafunye zi NB ekyawukana ku curriculum enkadde n'assessment gye tubadde tumanyi eya zi credit ne grading this time around UNEB nga bagobera curriculum empya bafulumiza zi A, B, C, D, E n'ebirala so kitya onako olwaleero simanye Nakaseke gyava bo abazadde bakitunulidde batya naye nga onako olwajjo Robert Kyagulanyi Sentamu mu President wa Honorable Lutamaguzi yaweze emyaka 43 nalabyawo ng'alambula ennyiriri abasajja nga bamukubira saluti alina amajja ag'okuttaka semanyi omubaka Lutamaguzi kiraba atya naye nga Lutamaguzi ono nga bakamala okulambula ekkolero rather factory y'emmwanyi entungamo nalabye mu parliament mukama we Joel Ssenyonyi ku luvuganya government nga nti government erina kufundinga factory eno yeye Honorable Lutamaguzi yali eno n'atuga nti factory ennungi nnyo n'ebirala kakati lwaki ate boogera bino naye nga n'akakiiko ebyokulonda kayongezaayo ennaku ez'oku-updating enkala z'abalonzi process nekyagenda mu maaso jakawempe pressure kyali amaanyi nnyo kubanga NUP yo yadeclaringa Luyimba Zinalukoola Kalifaga Nagajja ku ticket FDC mchala Farida Nambi ababadde banda bakusanyuka TV nadde olunaku lwajja ekiro NRM gwe yaleese neba independence omchala Hanifa Karadi yagatakkiriziganya na bya NRM naye ate nga jjukira n'olunaku olwaleero tusuubira Alex Luswa Muhammad Luwemba okulangira kyazaako there is anticipation tayinza okujjanga independent jjukira nti ono NUP yamumye ticket oba yamumye flag yali muyambi wa Honorable Muhammad Segirinya kati leero yaga nti agenda kulangirira kikyazaako olunaku olwaleero kkiriza munna Bulemeezi Lutamaguzi Semakula akubuuzeeko tubeere nga atuyongera so tukwaniriza sebo neyanziza nnyo mukama wange nzikiriza nato okubuuzaako n'okubuuza abantu baffe abali mu kutuuliriza amakya ga leero naddala bannayuganda across the world naddala abantu bange abansindika mu parliament abantu b'Essemuto balamusizaako nnyo bannakapeeka bannakaseke Kasangombe mwebale okukola abali mu kukola ffe tuba tukola ewaffe lwakuba nti ennaku ezo twafuna okusoomoozebwa nti kibuyaga yajja n'omuzira ne bitukuba nnyo naddala abantu b'omu Kasangombe awo mu bitundu by'ebuyungwe awo wewatyo n'enfiirwa hundreds of millions of shillings mu birime byange byonna olwakibuyaga oyo n'omuzira so njagala nsanyuka nnyo nammwe abakola ebiro ebyokwekubagiza ebyo ndowooza bannaffe mugenze mubimanya nti byakendeera
so buli muntu alina okukola kyonna kyasobodde okukola okusobola okulaba nga tutwala Uganda yaffe maaso. Era njagala kuyozaayozaako nnyo His Excellency Commander National Unity Platform Kyagulanyi Ssentamu Ssebo tukuyozaayoza olw'okutuuka ku mazaalibwa ago. Happy belated birthday. Era tukusaba Ssebo nga tuli mu nkyukakyuka oba mu transitioning etambula, tukusaba keep safe. Weekuume kuba kati ebiro bye tulimu si bya bulijjo, paniki y'amaanyi nnyo. Era ezo gundi gye walabye ennyiriri z'abaana babadde basimbye layini nga bakwagaliza amazaalibwa, teweekanga nga gavumenti etandise okubayoola n'etandika okubateekako. Buli omu yamanya bw'ategeka birthday, osobola n'otegekera birthday yo mu kitanka ky'amagye, osobola n'ogitwala ku nnyanja. So it was necessary eri ffe abamuwagira. Abatamuwagira we are very sorry, naye ffe twabadde tumuwagira ekyo kibeewo. Njagala kusaba bannaffe abatwala ebyokwerinda. Ngendako mu palamenti eyo olwaleero nina mata yaffe y'enguudo gye njagala okupresentinga, naddala ekkubo lyaffe erye bayita mu Lugogo wano ng'ovudde ndowooza omanyiwo ku ng'ovudde Timuna, Lugogo erigatta Luweero ne Nakaseke. Ekkubo ly'ebyobusuubuzi Trade Road. Lugogo oyo yansinze okuntwala olwaleero mu palamenti gwe njagala okwongera okuwaayo ewa General Katumba Wamala. So njagala kusaba abantu baffe okwongera okuba abagumiikiriza mu mpeereza yaffe. Ndowooza amazzi mugalaba, tukyasigazaayo omuluka gumu ogw'emijinje gwe kutanafuna mazzi, n'ebitundu ebirala mugenda kuba mufunagana aga pipe. Seggalye temuli bubi, Kikyusa temuli bubi, ekitundu ky'ekyoga namwe mugenda kufuna kanyogo gakasa ng'ombe wali eriwo nattimu nakukkirira Nakaseeta nawo amazzi gali mu kutambula. So n'ebitundu ebirala Kapeeka mugenda tambula, Balaati abe bakyabulako awo akatonotono. So njagala kubakubira omulanga nga area member mu wa parliament, njagala kulaba nga emirimu gitambula. Naguzeeyo emifaliso gye ngenda okugaba mu ddwaliro ly'e Ssemuto, naye nkyalinzeeko ssentebe waffe ow'eggombola ly'e Ssemuto. Njagala omulimu ngukoleraawo ku gombola y'e Ssemuto Ssebo w'ekitiibwa Kibirige Masantiri LC3 chairperson waffe ow'e Ssemuto. Emifaliso nagiguze egigenda mu ddwaliro y'e Ssemuto. Manyi tugenda ne tubeera eno ebiseera ebisinga mu politics waffe ng'ajjuddemu wolokoso, abantu ne bajja ne boogera wolokoso naye ne bamala ne bagenda. Ssebo nze nalina omufere waffe eyo ng'ebintu byonna byenkola babituuma mbu finance, mbu opposition tasobola kukola kintu kyonna, ng'omufere yabituuma yasasula akabinja ke mbu mugende nga mwebaza finance yebikoze eno. Naye njagala kubakubira omulanga abantu baffe ezo group enno baba bantu bakulu abo bemulaba obufere bwe bakola. Oli najja ne yeetuuma ambulance, ne yeetuuma amasanyalaze, ne yeetuuma amakubo, ne yeetuuma amazzi. Kati twabalagako challenge nti omukulembeze ne boobeera oli opposition osobola okusakira ekitundu, abantu ne bafuna seed schools, abantu ne bafuna ambulance. Si buvunaanyizibwa bwo gwe ng'omubaka parliament okugula ambulance. Kino nyongera okukigamba kwa ne speaker awuliriza programu yaffe n'okusinziira ku information gye nina. Obuvunaanyizibwa bwo gwe omubaka wa parliament kugenda kusaka, Omungereza agiyita lobbying, genda osake government ambulance. Si yo gy'oteekako ebifaananyi byo n'oteekako ebifaananyi byo ate n'ogamba ate anaagikozesaako sooka obeeyo ne kompaayo n'osigaza kaadi yo we bakufuumuula n'ogenda nayo. Omulimu gwo ng'omubaka wa parliament kusaka services, saka enguudo, saka amasanyalaze, saka amazzi, saka ambulance services, saka good schools. Ebyo byonna tosobola kubifuna ng'osiba mu lumbe, ng'osibeeyo mu bantu, osiba mu kyeyo, osobola okubifuna ng'oyita mu bukiiko bwa parliament. Ekyo twagala okigamba naddala mu abalonzi kuba kati tutandise okuyingira mu politics. Mugenda kulaba political bulingi mungi ajja. Political bulingi omumanyi kungu? Omanyi. Kakati nze nkugambe, you're going to see a lot of political bulingi this season. Okay. Political bulingi gwe kati gwe ngokubuka. Anti nkubula okulamusa kwange Ssebo speaker kwa matter of national policy kyotandika nayo. Nezikiriza Ssebo malirize speaker. Kino njagala kukisaba mwami Museveni.
there is a lot of panic in government. Where is the buli panic? muntu yenna otumulaba panicking twababulirako Panic eriwa. Panic you don't play with the nature. Eriwa panic eriwa honorable. And I'm seeing a lot of panic. Where is it? Ojja kwekanga nga ne minister ayingidde taxi ngemoka eri awo wa taxi amwe otontulako kumontula kuma vivi. There is a lot of panic especially among these government. Tubadde nga tubagamba no kakati sebo because boganti waliwo panic. Yiwa where is that panic? Anti kakati gwe nkubuli na kugamba wano bwe tonnaba kulaba kiriwo abali munda ne bwe ba esikweri basaba ku ice cream oba ku ice banyweko tawulira obujiji abali munda bawulira obujiji ebbugu mulingi balaba mukama wawe twamugamba nti oganye okuteekawo smooth transition ne weefuula nti mwe musinga okutegeera you are the alpha and omega mu kutegeera kwa Uganda ne mwefuula nti ebyobufuzi bya Uganda mwe mubitegeera kati we are panicking obugagga bonna bwe muze mukuŋŋaanya 40 years mye abavubuka bano be mulaba bwe mwawambako ensi yabwe ne mweddiza obugagga mwena ne mweteeka emirimu gyonna nga gyammwe ne muddira ebyalo byonna ne mutandika okubisengulako bannyini nsi indigenous people mwasangawo ne muleeta abagwira because the bagwira have more upper hand in everything in our country. Abagwira be bakontrolinga kati economy, abagwira be bakontrolinga social services kati. Where are the indigenous people? No tuka mu economy tisinga abagwira baggalawo amabanka gaabwe kati olwaleero singa abagwira bakerenja ne baga tugaddewo business zaabwe. Can we survive? The answer is no. Your friend General Museveni ye yakola eggwanga nga liri based on foreigners. The indigenous people have to be suppressed economically, socially, politically. Era ensonga lwaki olaba bano wabaddewo mukulomba mu Italinda Wema Sindi nkulamusizaako abadde ne debate yangamba you are supposed to be poor you people there kubanga you surrendered. Mwasurrendaringa indigenous your land. Now mugenda kufuuka you are going to be the refugees in your country where the refugees have taken over. Goloza abakongo balina bakiriza bana abemu 23 kubanga nze nagendako nonalebo lwakajala mu parliament ye Kinshasa e Congo. Ne mubujate bana abasajja ndaba M23 wano bonna bajjudde. Ngera boolaba munane ngamba nti abo bajja wano mpola ne kati de ni charge. So mwe naddala mu abasajja abakulu abali eyo batulindirira bukunkumuka bugabibwa tulindirira buntu bwe excitement tulindirira simayi omubaka tuweeyo 5 tuweeyo omutwalo. Time has come when the foreigners have taken over everything and you are going to suffer locally. Honorable Lutamaguzi kyaddaaki ndowooza ebyokwogera bigenda kugwako kubanga oli wano gambe gwange damba mumala mute emyaka 3 myaka emeke na biki temwina governor. Uganda kyaddaaki yafunye governor wa bank enkulu. So ndowooza kino kyawedde. It is a done deal now. Tokyalina kyakwogera. Kyaddaaki Mwai Museveni yalonze governor wa bank enkulu n'amumyuka. Kakati there is no excitement. But tunolire eggwanga bwe ligira, do you think that governor has any power? That governor you saw. By the way, nze nali lead council nga ajja kubwa deputy governor. I was a lead council ku kyamukama awe Mutebire. Era ne banvuma nnyo ne bambuuza how could you approve a very old man Mutebire nga yajja akankana ne ngamba but was knowledgeable. Kati ono aliwo kagologosi. Don't expect anything from him. Maybe nasoma byanfuna nti enkugambye kati Uganda eri ku deathbed economically. We are just omanyi economy ngeri ku survival. We are in a survival mode. Tewakyali kitambula. Tukeesa lucha okujjako business z'abakulu embale. Goloza lwaki Museveni amakuba agakola ag'Ekongo naye nga wano mu kibuga tasobola nagakola. N'akola ag'Ekongo. Ne mumuwa sente and some of you Ugandans still clap ne mukuba mu ngalo kubanga kasitoli ajja n'akuwambako obwongo n'akujjako ba elites bijjo ensi ziraba oziraba ensi ze bayita olaba ensi nga America olaba ensi nga America mweba bakaba parliament ziba mujita copyright mweba bakaba parliament President tasobola kwata nsibi n'agenda n'akola projects ebweru w'eggwanga without your approval as members of parliament. Yes. So what quality of members of parliament you have? Even you go back to the question, simwe mubalonda ne mubasindikayo
mwe mulonda bantu ki mwamwe mwagamba mbu akuwaya eky'ebbiri ng'omuwa akuwa eky'ettaano ng'omuwa kibiina gundi ng'omuwa. If you look kwa ife tubadde nga tuleeta n'ekiteeso tewali nsonga lwaki akasinga Uganda kabana babaka bitano so bitano mbameka nabaka nesi bitano abiri mbabika nawe tomanyi babaka bapala sibamanyi nange anabamu omwekanga onomubuuza owaayo oli mugenyo wanyu Yesu tulenja nagamba anze nkiikirira egindi kwanga that's the way we are. Olaba ne Museveni baminisa be tabamanyi waliwo gwe yasanga namga wewe nani namga sebo gwe wampa adioyo sijja kumoge ajja kunsala ko ngade president gwe yawo minister tamumanyi ne Museveni gwe yawo minister abamutabamanya mwekangira nambuja atoyi ase ina sako there shouldn't be an excitement olwokulondebwa kwa governor of bank enkulu omujja kakati waliwo okulondebwa kwa governor wa bank omujja tekulina kubaleetera kukyamuukirira tewali kyagenda kukyusaamu. In fact oyo aliwo nga kagologosi is just going to be a stooge of the regime. Is a stooge of regime. In fact, don't be surprised when the deputy governor is more powerful than the governor himself. Under Museveni's regime, as long as you are not part of them, bakuteeka okukafaako ne bagamba okkiriza okufuuka conduit, okkiriza okufuuka akagologosi nti yebeera awo ng'ewalaba Ochola was there but was powerless, but he was the IGP. So kakati ono okumulonda kwe sigwe mulundi ogusoose nkugambye ti ku tennis parliament eri eyaggwa nze nali lead council mu kumuyisa ne mu kuyisa Lereti Mutebire. He's a very brilliant man, but the system cannot allow him to operate independently. Kati wano waliwo atebwe bwano bagavana ne waliwo governor ono waliwo ono wawano owomu mateeka ne waliwo governor oli ajje kutiyaze nga bwayagala. Of course osijja mugamba ne use your common sense abajjayo ne beekubira ne bateeka ku nnyonyi ne baleeta ne bagamba ezo zigende mu kugula ettaka ezo zigende mu kufuna ebibanja zigende ku arcade zaffe, but this one is just there as a governor kubanga ngabo omula musajja wattu naye agenda kubeera ku mulimu gwa Igwe baagalayo za kalulu baagala za Igwe they would move on. Waloza lwaki tuli static mu buli kimu ngera bwe tubeera wano gwe kirondesa omubaka wa parliament to give people services siwe kiri kye kirondesa ne wano mu Uganda kirondesa omubaka wa parliament major sikuwa services major olina omukulu kakuwaddeyo major just kwafuukanga just kivulu tulina ekivulu ky'okulonda abakulembeze omaye ekivulu kitegeeza osobola okwambala nga bw'oyagadde osobola okwekolera kyonna ky'oyagadde ekivulu kati n'okulonda abakulembeze kati mu Uganda kufuuse ku kivulu era ensonga lwaki olaba I am not excited ayagala gavana omujja alondebwe ng'ogamba eggwanga tuba tulina gavana that was just to fulfill constitutional obligation. Nti abeerewo naye ngolooza anaakola kimusajja wattu we bazaagala nga bazikima ze batwala ekiro emisana ekiro nga basijjayo nga beekubisizaako ezigula amataka eyo mu byalo bano abasajja mulaba bagenda bamanerenda aboogera olulimi olumu. Where do you think they get the money? Gwe bakupressinga ne bwoba ne business ne bakujjamu. At one time Mwami Museveni we yali akajja mu buyinza no tubigamba abakyalina ku bwongo kuba abantu kati abasinga kizibu okusanga abakyalina mwesa. Museveni we yali akajja mu buyinza mu 1988 yagenda by then mu Mubende district yali nene nyonga yetwala miti ya nani obunankabwa ndooza bukasano obwo bwe butyo. It was one district nasanga omusajja abalinga bamuyita Zigoti ngalina ekyuma ky'emwanyi kakyamaanyi nnyo currently mitiana Zigoti n'agamba omusajja ono omuntu omu awo omusolo ogusinga ogwa district enamba yonna gwekuŋŋaanya n'agamba I'll deal with these people to see how I can handle. Bonna be yasanga abaganda mu business bonna zibagobyemu bonna they are paupers. The Baganda Museveni for doing business as well. Bonas chase them out. They are either paupers, ebyabwe abitutte indirectly oba babitutte n'amabanja. Today we are the Zigotis. These is people bano babayita bakyagalanyi. Bakulanga wano sente ng'abantu bali stable. Ebyalo byonna bye batutteko abantu tebakya buli omuntu kati abunda.
nti tufuge tutwale obuyinza tutwale buli kimu. That's why nze nganze Lutamaguzi nali ndeese proposal sima babaka naye basobola ogigula ne tugiisa nti Parliament nene nyekendeera esigaza ababaka ne baba 15 baba malo obeera otya n'ababaka 5 nga impact yaabwe marginal propensity to service delivery is equal to zero. The marginal propensity of service delivery of your members of Parliament is equal to zero. Kati nze ndi mubaka Parliament yakugamba kati kiringa kati gwe nakubuuza olaba nnyo Museveni nga alambula PDM lwaki talambula ku malwaliro Museveni mulaba nga alambula PDM eyo kibeno n'omulaba nga atema obutooke gye bamutwala konka Uganda waawoma munonga kakati oyagala alambule njagala alambuleko ku malwaliro mumutwale nti head of state agenze kulambula ku general hospitals anti kati waliyo tukyalina amalwaliro ate yo muyitamu jega asanga abebasawo kumbalaza obyuma byonna byafa buli omu awanjaga n'abasawo bajjira ku bugaali ababeeranga ne moke zibatambuza nga dokita babeera ne doctors quarters zonna bazeeguza genda wano kuyemulago basooka giteekamu semayi simanyi semayi ne bamala ne bagitwala olowooza yagitwala akolera baani eryo lyonna ettaka eri abasawo basulanga doctors on intani kubanga the National Referral Hospital you are not subjected to pay rent for your accommodation. You're supposed to stay in free housing. Anti kati mugambe nga olambula PDM mulambula ko ku malwaliro ga Uganda ajja kugamba twala kulia munonga akolekao kati namwe mukimanyi eri gyagenda erukiga nati kyenkugambye kati agenda okulambula PDM tewali ba minisita basobola mulambula lwaki tamuzindika mu Lugolobi Ndiamga Lugolobi mugende munambulieko mwe mulimu ebyo simayono kasolo ne balambula bamusasizi why ne akimanyi nti Kaya has offered nothing 40 years omanyi gwe kye bayita 40 years nga abasajja bakwasiza 40 years Neo kakati batandise kati is campaigning at the same time yekwese mu PDM omubuza what is PDM and where is PDM nga bakulaga akatekamu kali mu kiralo watematema ku kitoka we jambi yanga mukaga kisobolo okugwa bwe baugerawo ate bonna abalambula PDM bambadde bisaati bya kyenvu nobuza bano bali mu campaign oba balire riri batunulira byanfuna nze nabasomoza ano kwanze nasoma byanfuna tonzanyira ku bwongo ekyokubiri netegera nababuuza nti eno mubaddeyo Busoga that's very good twetaganyo head of state nga agenze ku ground what did you really see in Busoga sub-region you've been in Bunyoro where the prime minister comes from what did you see really in Bunyoro are the Banyoro people having any progress boba tuseekeri ngojeko nti Abanyoro bababaka ettaka lyabwe enkya n'eggulo the original Munyoro is suffering like a foreigner and the foreigners are taking over the land did you see anything ogenda okulira nga nabo mu kulonda ekyo kyenyini kye bagenza okulaba tegera embeera abantu mwe bali balabe where they can improve how can Museveni make an improvement on anything now ngojeko nti kati abantu basarendalinga ne bamukwasa mukama kasita abantu bakutane bagani mukama goli n'okumukola kwono tukutadde biba bigenze gojina olina ene service yalo tambudeko mu Uganda n'obeera happy nti nsanze yeno olaba n'okusoma kakati nange ndi musajja mukulu nasoma nina okusoma kuno ebye bayisizza binemye okutegeera era nange noonya ntaputa wetaga yunebo kusomesa njagala interpret nefe mupala twabuuzize nefe tetubitegeera bana bayise bulungi how do you grade them anti no competence based curriculum competence how do you grade the competence baina ne project work project work on what wasangawo zino technical schools zino zita zonna ezali zimanyiddwa ng'omuntu wafaaveno baziyita wano mu Luganda baziyitanga teeko osomera mu teeko zonna ne bazijjawo fena katuli mu state of tuli mu curriculum wetuli bina byebuze byaso okola assessment ku new curriculum just like Kenya did Kenya no baina curriculum almost panagana neno abana bababuza ntegera ya bintu so sibiri byakwata bukusu anti nkugambye sibyakwata bukusu how are you going to grade them nga n'abasomesa abagisomesa tebagitegeera balete ko wano bajja kugamba why naffe batukaka kintu tuliwo kuma kwa sala
kasite mubeera mu nsi nga waliwo akabinja akeefuula nti kekategeera buli kimu, kekategeera ebyemmundu ezemmundu ffe tuzitegeera, kekategeera ebyobulimi ne mukawa ssente ne kazitwala, kekategeera ebyokusoma. Bwe kiki wano abasajja kye batasse wano mu Uganda kyolaba n'okitunulako n'ogamba nti you are very happy with that. Obitereeza otya nga atotta bitte. Nkugaye n'abasomesa system tebagitegeera. Naffe mu parliament ng'ababaka you are representatives twasabye ono minister akaabe ennyo amaamize nnyo nti wayi olw'okuba maama tasobola kujja mu parliament ati ababaka balayika balina monkeypox oba covid maama tasobola kujja kati gwe jangu otunnyonnyole naye agamba tannaba kukitegeera bulungi. Ati kye nkugamba nga nnyonnyola biki ebibyo byannyonnyola biri political. Kugambye fwe tuli kati wano bwe tuba tetusabye nnyo tuli mu matigga tewakyali kitambula ng'ogyeko akabinja ak'abantu abatono ennyo era beeyagala ne bwe ziba motoka kati bagula 2026 ne bazibagisaaka mwe bannyini nsi nga temulina na ssente zizaayo baana ku masomero. And these people you saw them most of them bajano mpola mu Lusaago nga bwe balaba bwe beetwala mu Eastern Congo mu Lusaago tuzze kukolerako wano kati omusajja wa Eastern Congo buli kaseera baagala na mugoba mu nsi ye. Kakati naffe we tuli wano we have nothing to be proud of. Gwe naawe kyenkubuuza nti gwe wa system wagitegedde grading system. Nabadde njagala nange nkyabuuza bitegeeza ki? Anti nange sibitegeera. Gombaka wa parliament. Ate omubaka ndi Yezu nti buli kimoli n'okikubanga okimanyi nkugaye daffe tetubitegeera tewalabyeko mu parliament nga tusaba nti naffe batubiitiremu tubitegeera. Ekyo kyalibadde kisooka kunnyonnyola abantu oba kuyisa. It's not kunnyonnyola. Uganda is not ending with Museveni today. Uganda will be there for the next thousands of years, but some of you think that without Museveni Uganda egenda koma. Era kyovola bakati nabo bapanikinga balimbanga abantu tuze kola social political economic transformation. Where is your social transformation? Okufuula bannansi abaavu ne mubatwalako ettaka lyabwe ne mutwala ebyobugagga byonna akabonda akatono ennyo mmwe mu byeddiza ne mubinika bannansi emisolo ne mukola amakubo ekkongo naye ng'ensi yammwe bawa omusolo okugenda mu byalo. They are hardly to accessing villages today. Enkuba n'ekusangayo bwe kuba musana gwako enfuufu ekutta enkuba bw'etonya ate n'otandika okunoonya wonooyita. What type of country is that? Nobeera ku nnyanja yonna ne mugigobako abantu bonna nga muteekayo effujjo. Kakati ffe mu budde buno bwe tulimu buli omu alina okusabira munne. Era muddeeyo wansi ku drawing board muteekewo kye bayita critical thinking. Otherwise tuli mu dilemma kubanga kakati n'abakulembeze be mwalondanga bonna temukyalina mulina bawolole mukyalina abakulembeze n'omukulembeze asobola okuyimira ensonga n'agitaputa independent lengo obwongo bwe bwetengere. Kakati wetuli train bwevaamu akasiba mwenyweja buli omu kubuuza kiki ekiddako. Muli munyonyi netabukira mu bange. Nkugambye train si nyonyi. Well, tugende mu kaluke kawempe. We twongerera nopumwa you zeroed on Elias Luyimbaz Nalukola twalabye debate yabadde yakasameme de waliwo abatendereza nopo okubeera nti yalaze transparency ekike kya waggulu but waliwo abakukuluma abali likely n'okujjanga ba independence. What do you make of that? Okukuluma kubeerawo kubanga n'olubereberye waliwo zimalayika ze baagoba mu ggulu ne zikukuluma ne bazisindika eno ku nsi. So okukuluma kujja kubeerawo kati ffe kye tulina okumanya ng'abakulembeze kwe kuteekawo gye bayita assurance that there will be tomorrow even without us. Museveni kyagaana okuteekawo. Museveni yajja n'alowoozesa abantu is the omega and alpha of Uganda. Ne banne bennyini be yajja nabo be badde balya Uganda kubanga kakikubuulira emirundi ebiri nti Abaganda bagamba nti ensi tugiryako makoola naye Museveni agiridde amakoola n'emirandira. Museveni alidde Uganda amakoola n'emirandira. Ati kati tokiraba ekiriwo wotuuka okusiriwaza n'abaasoma nga tebakyategeera bonna yigwe noonya ba senior citizens nga tokyabalaba. Have you ever lived in a country where you can hardly see sensible senior citizens?
abatuulaawo n'omwebuuzaako ne mugamba nti kino ekintu national matter bweganda tugendeko ewaguno osobola okumpayo ba senior citizen nga basatu nkugambe astagafulai nga bw'otuukayo byayogera byonna ayogera byakulya bye bimuli mu kamwa. So if you live in a country katulabe ensi nga Kenya tuddukira Kenya ne tugifula eyokulabira it has senior citizen anti sikuwakanya nkugambye gwe totunuulira Weekawempe yakuteereddewo nti eggwanga lirina okutambula ono tumuwadde nti tumuwadde we move on tudda ku next chapter tetubeera ku chapter emwe eyo Kalulu Weekawempe awulira nti talimatidde ng'agenda yakola ebirala kubanga let me ask you gwe did olituulako n'owa credit government ate credit eriwa did olituulawo ngati president Museveni mu myaka ana kati olinga ngamba nti olituulako ddi ne weebaza ku sitaani bamwebaza owaye olinga nkaka nti olituulako ddi ne weebaza ku sitaani sebo mukatuliki gweffe mu kereziya sitaani tebamwebaza era takola birungi ekyo bakusanga nga weebaza mbu leero twebazeeko ku sitaani bagamba aliko ekikyamu ekyo kifuuka kyakiririigo sebo tolina kyolaba mu kereziya okwebaza sitaani kyakiririigo golooza sitaani talinayo kirungi kyakola bako byakola naye ffe Bayibuli etugamba ti omubi sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza nkusuubira okuba objective awetaaga credit objective muki nga tubonaabona mu nsi yaffe objective muki nga nsi yaffe tubonaabona isinawo a problem okubanga oli muna Uganda muki gwe nange empaako walisanga abasawo bali bubi abasirikale abakuuma eggwanga lino olaba embeera gye bayitamu gallant soldiers of this land kati luli baleedde ebbaluwa eyo nafenseko nga baleese ebbaluwa ewa sipiika anti kyenkugamba ennaku ezo nafenseko nga baleese ebbaluwa ewa sipiika okumuwabira abasirikale b'enaggulu gye bakajjako barracks gye bakajjako engalo abasirikale tebalina mazzi naye bakozesa toilet zaabwe ze babateerawo zirina kubanga zikozesa mazzi kakati jjukira buli kaluumu kasharingibwa family esatu those are gallant soldiers kati tebereza family emwe erina obwana nga 6 babateeramu water gundi toilet ninga amazzi tegaliimu nga balina kugasombanga na budomolo okugajja eri what kind of suffocation is that ng'okikola ku musirikale bye nkugamba biri naggulu wano ng'amazzi agalina okugenda kwolole bagalonki nga galina otambula we gaafa ekyuma nekifa toyina kirungi kyolaba mu ate kirungi kyekiriwa anti kyombuulirako okujjako kati yetwebaza abakulu mu gavumenti nange ekyenkyebaza nti omusana tebannagukwatako gwe bwe guva mu ggulu we gutuuka kiriyala era yeekwasa nti abasajja omusana bagubboya abaalimba nange nteekayo kiki ekirala kye tukyalina n'otuloba bawadde mu bongoota buli gwoyitako abongoota abaasoma babongoota bannaddiini bannaffe abaalivuddengayo abasinga kati leero tubadde nga tubawulira mmwe mu mboozi mu ab'amawulire nga mugamba Kyagulanyi ali ebisiyaga kati bajeese ripooti nti abakulu babadde nga bajjeyo ssente z'ebisiyaga wano buli omu asirise naffe tubasaba mutubuulire kaani abadde ajjangayo ssente z'ebisiyaga mwagala accountability twagala accountability ani abadde nga ajjeyo ssente z'ebisiyaga abadde nga azisayiningira n'azireeta wano nga bwe beekweka onono Kyagulanyi bwe tutunuulira ebintu ebigenda mu maaso n'olaba abasajja abakulu nga bakanudde amaaso ne bawaayiriza omusajja ng'ate be babadde bajjangayo ssente z'ebisiyaga nga bazirya naye gwe olaba omuntu alya ssente z'ebisiyaga oyo abaana ab'ensonyi mu maaso so mwagala accountability gurupu y'abasajja abo abazeeyo abo nga bw'obalaba olaba bazibiriza amaaso nez'ebisiyaga tuzirye omanya nti ensi eno ekaaye no si Uganda eya bulijjo era naffe tubasaba mutu accountability ssente z'ebisiyaga abadde aziteekako omukono abadde azitemeera banne zino za kugula kino zino yagula n'obugologosibwa mwe buli obubadde nga bubogerera ku maladio ne TV kati bwasirika bwabuze kuba nabo bubadde bulya ku ssente z'ebisiyaga nalabye America kati Uganda ssente bwezit promotinga bintu ku promotinga tubadde nga tubagamba nti bano abasajja bateekawo kye bayita diversion. There have been the same people promoting homosexuality here nga sente bazijjayo na buno obusajja bwe bakyaza ku radio ne TV buli highly sponsored by the state of promoting ebisiyaga nenga bubisi bakubalala ono bali ebisiyaga bano bali ntubuza
waliwo moral standards ezibeera wano lwaki abasajja bano beesibye ku kintu kino kumbe nabo bulinda directly bukola mbuboyogerako ali ebisiyaga ngeri America ekugamba tugireyo ku katambi nti akatambi kako nange nabadde promotinga kakati naffe tubasaba mubaddenga muwayiriza omusajja n'abagamba ffe tugamba time heals, time is of essence ne tubagamba bijja kuvaayo ngera zino sente zonna zemubbye gweloweza Museveni akyabuzayo myaka emeka wano mu Uganda akyabuzayo emeka ebiseera bigenda kutuuka bobeera wa Uganda so what gwosose gwosose gwamuli ku lusegere nawe tandika okutuyana yadde esi muzirina mayumba ate ntiisa nzondaba ne mundu nkugambe balina zi esi tezivaako mayumba gaigano ge bazimbye agalinga amahoteri naye ne bwawulira kakapanga kakaba wabweru abuuza nani wuyo n'atandika okwetala amayumba gonna bagajjuza kamera ewaka bajjuzaawo abakuuma amamotoka ge batambuliramu gajjuddemu emundu naye sitiirwa era nabo balaba tebali safe why awaka wamwe mujjuzaawo kamera mulira abasirikale bakuuma amabanka mujjuzaamu amasente n'amasente amala mugakuumira waka ku sande tebabakyalira kuba sente muba muzifulumiza abweru zoote ku musana zireme kukukula omanyise bo mwe mugane webuza nti lwaki abasajja bano ku sande tebakkiriza bantu waabwe anti ku sande le bafulumya sente amakutiya ne bagateeka mu musana kanti nkugambe ozanikanga mwanya ate obadde omanyi bazikola batya nti oziteekako akuuma ne kazivuuyirirako empewo bazifulumya ku sande amakutiya ne bayiwaawo ne bamala ne bazizaayo maka gaabwe and these people have balina code emu nebo bwoba toli part of them nebo oba ofata kuwa yadde 10 nebo omukolera ekirungi tasobola kuwa 10 bo kyo bakyesayiningira ndi abo balina okubona abona tomuwa 10 nebo oba n'akawumbi era ensonga lwaki olaba nti ebisajja byaffe byavangeyo mu kyalo nebikuba enduulu mubeewo buli kimu kiddayo nga bwe kyajja kigenda okuddayo nga n'ebijja babitunda obadde okimanyi ti kati wano n'ebijja by'abantu babitunda kati obeera mu cycle eyo ng'oweddemu essuubi nga bakukulembera tebalina kye bakulekedde ng'ategga omu ku babadde bawolole baabo ojjukira omusajja gwe bayitanga Kakooza Mutale Meja Ronald Kakooza Mutale banga abantu emigo ali luddawa ali luddawa yaliwo omusajja anti kyenkugambye nti ensi eno munnange ekkakanya teweewuunyanga gye bujja ne Museveni omusanga ku nguudo z'e Congo nga yadduka wano nkugambye ati kyenkugambye Jabalwanyi we Syria omumanyi Assad hadi kugambye gogana okuteekawo exit ne weefuula nti mwe mutegeera ne mulowooza nti bannansi mulina bakuumira mu makomera kubatemula kubatwalako byabwe n'ekifuba lino ettaka tubayitako mu byalo babayiye eyo yonna mu byalo bali mu kugabana anti nkugambye bw'otalekaawo exit botalekawo exit we mugenda mukalumuli ati nkugambye kano ketugenda musika bulijjo kano ketugenda musika bakayita liberation vote katugenda ati kyenkugambye nti nagenda okukalangirira mwatugamba wano ntebe mu ntebe anti mulonde funandaga muntu byonna abantu babikola kati muze na kipya gwe ulirize ebyange mwatugambye no protest vote gwe ulirize ebyange mwatugambye no liberation vote muze na bipya ulirize ebyange we can't believe you ulirize ebyange tibokanyuga ejjinja mu bbanga nebwe litumbira ne lyenkananga omwezi gye guli era lirina okudda obadde okimanyi ekyo ebagiyita love gravity wagisomako era likomawo love gravity wagisomako love political gravity nebwe weewagana okuŋŋanya bitanka ne bikujjulako ewaka munnange nabadde ennaku ezo nsoma ku scriptures zange omusajja omu n'ateekako wa CNN n'ateekako omusajja yalinga afuga Iraq omumanyi oyo gwe yasonga Iraq omumanyi omusajja afuganga Iraq ow'amaanyi ennyo eyakankanyanga ensi bamuyitanga Saddam Hussein yesimira ekitaana kye nga obudde bwe butuuse nga gyali eyo n'akuza ebirevu n'abeera eyo ng'ayambala ebisaatisaati ng'emundu naalina zijjudde gw'oyogera ku buno obunyonyinyonyi buno obugenda bukuba amaloboozi ne babwewaanirako naye nga balina n'ennyonyi ekutuukako nga togiwulizzaako na ddoboozi naye munnange byonna byatuukaawo ng'era bwe boogera nti ensi tugiryako makoola n'atuuka ku kiseera ne bamugye mu kitaana gye yali twalina wano omusajja bamuyitanga Gaddafi
kumanya oli yalina amaanyi nga ne bwajja wano mu Uganda nga ne simu zaffe bazijjako Gaddafi nga yazze wano muganda wange naye munange akavubuka kamusanga nga yekwese kye bayita people power nga people power ezeeyo negamba abafa bafe ababeerawo abalamu babeerewo akavubuka kamujjeeyo mu mufulejje wayita Kazambi ne kamugamba yegwe sebo nguli n'agamba sebo nakukola kina mga ati nedda sebo tontya bwe wajjawo constitution n'olowooza nti oli wakitalo nnyo ne famiro ne muwamba bonna n'ojjawo system zizonna y'ensonga lwaki nziza okukimako wano kusaawa yesembayo kakati nammwe nammwe mugenda ne mubeera mu ggwanga nga Uganda atuliriza saakulabye ku bijjaguzo ebimyaka 40 ebyabadde side ze Masaka eyo namwena ejaki eja UPDF yes UPDF eyo abantu babaddeyo bangi era General Muhoozi n'awaga yagambye ebya koti ebyeyogedde kutwala abantu nti biri unfortunate nga tujja byogerako mu high command tekisoboka era bwe twogerera mulina mu kuteeka atone jeno namugebe bamuwa obudde addemu alitino ennongoseza mu tteeka ly'amagye nze munnange high command gentya y'abantu omanyi high command nze gentya y'abantu naye yabo abo balinga kibuyaga mune kibuyaga takwemazangamu ajjage gosose gwali obutegedde nti emundu ze balina zaava ku mulembe gw'Obote Amini bakyusa nkyuse nze high command gentya neeyogera y'abantu era bwe boogera abo ngamba bakomanda boogedde naye bano batutambula n'amagamaga n'okumagamaganga ne wakyaddaali balina mukuuma ne mukabuyonjo ne bakuuma wali afande n'ayimirira ku kabuyonjo n'emmundu n'alinda wali omukulu atya sajja nga balina amaanyi ati bagalina naye galina enkomerero yaago golooza bo embeera gye bayitamu ogimanyi mbeera gye bayitamu ogimanyi embeera eryetya gwe statement ezo ze bakololooza bazijja ku mitima gyabwe olina akugamba nti tugenda kukolawo ekyaffe constitution tugijjeewo tuli ku byaffe Supreme Court byesalawo birina kuba in conjunction with the constitution olina kugamba nti nedda kati ababaka bamwe aba parliament bagenda kyusa amateeka naye aba NRM baba ne mu MSF era yabashiwalinze bamukyusiza amateeka ne mutunulire n'abayise ebigambo ebyo. Do you think they are very happy? Bwe bobayita kawo ngo balaba bakuba ebyambale mundu ziwanise ziti zonna zibeetoolodde ne bawolola ababalya mu ngalo bali wali bakumba. Do you think they are very happy? Bwe batunuulira ekijja n'ekiriwo kati golooza basanyufu nga batunuulidde ekijja mu maaso awo. Bw'obanga oyagala okumanya nti ensi eno eriko bannyini baayo owulira ssebo sioma mu byafaayo by'ensi eno ojja kumanya nti gye bayita people power command ya waggulu nnyo ne bw'obeera n'emmundu ezifaanana zitya kuba te kaakati bano kye basoose okukola wano beekyayisizza ne bwe bajja ku kyalo kati oli n'amulabaga gundi tuleke kasita omuntu atenze embeera mu bantu bagamba batya tuleke ng'ogenze ne be bagamba nti tuleke the ordinary people gwe n'obeera mu nsi ng'abantu ab'olubatu mwe mulowooza abalina okubeera obulungi just a smaller group of people. Do you think Ugandans are happy? We're just in Chikugamba. You're one of the richest people where? Richest. Okujja kwangu ngamba kyenina eky'obugagga ennyo kati kyenina nange kyenyenyumirizamu nti ndi mugagga nnyo y'okisigeni. Okisigeni yemulina. Ogagga wadde ku mulembe gw'omwami Museveni guno. Mugagga bwe buliwa. What is wealth? To you what is wealth? Empya n'enkadde ze ziri waffe tuli mu mabanja munnanga ate bano abasajja era be. Ekyokuga nti teba funding eri company bagita is it Inspire Coffee something? Inspire Coffee Africa. Kati ekisooka emwanyi nakyo kati kya byabufuzi kigenze wala ti bannaffe abali mu kulembera Uganda bakizuula nti bwe muleka bannansi ne babeera n'akasente mu nsawo temujja kubafuga nga boolaba vanira baamuyingirira ne bayingirira molinga n'ebirala byonna ebibaddeyo bannansi mwe bajja ssente so emmwanyi z'abana abasajja tebakulimbanga bw'olaba oli agera kuba ffe twagenda ne Joel Ssenyonyi ku kyuma ekyo okukirambula era nsuubira abankolangako interview balabika baali beesefusi kubanga nze nabagamba nti bizinesi yonna weebeerye bannungi
nene bakomawo nga bawaana Lutamaguzi yagambye mbu simanyi tuli ba kitalo kubanga ffe twali twagambye mwami Museveni olubereberye nga baleese etteeka mu palamenti nti simanyi buli alina emmwanyi yeewandiise bye baleeta era ne kati bali mu kwewandiisa kati zino emmwanyi bano abasajja okumanya baluvu nazo zaabwe baagala kuzitwala naye oli twamubuuza ekyuma kyo kino nze namubuuza tekyuma kyo kino kya PPP kiri private oba entirely government ne mugamba nti feno tulaba ebitambule no nga biraga bulala ne forces ziriwo simanyi banadini ba bishop bagenzo kyalayo bano bagundi bagenze buli bibinya tuza nga tulina byuma byemwanyi bingi wano naye kuno okukyala nga kwa njawulo muko basi ebitongole bonna bagenze kakati owekitiibwa Joel Lusenyo the right honorable leader of opposition twagendayo nakola observation nagamba twetaaga government etwage criteria kije kozesa okuselectingamu ebitongole byeneyamba ebya bulijjo bw'abannanyini nabuuza kino ekitongole kya government but of course bwebeera private business anyone can make a business privately na moving on kubanga bo batugamba mbu ebyuma bigenda kuba bisatu ekyabwe n'ekira kigenda kuba ano mu Masaka ekira bagenda kukiteeka Mbale ne twebuuza nti ate lwaki tebasoose kuteeka wano mu bitundu ebirime mwanya ate ne bakitwala eri entungamo ne baleeta politikisi waabwe naye fenze nganze kuba ndi mulimi wa mwanyi kyetwetaaga bannayuganda ofuna akatale k'emmwanyi zaabwe si bano kukatwala nga boolaba bwe bawamba akatale ka kasooli be batusalirawo nti kati kasooli abewa bbeeyi bweti kati abewa bbeeyi bweti omuntu n'alima kasooli ng'asuubira okufunamu kinene naye agenda okulaba ng'ateze yataddemu zajjemu naye nga nze kyensuubira nti emmwanyi za mukulu ono sijja mugamba emmwanyi za mukulu ono sijja mugamba emmwanyi za mukulu ono okusinzira ku bintu bye bwendaba bitambula weewaawo yaso basobola okwefuula nti bagezi nnyo ng'era bwe betwefuulirako nti bagezi ku ddwaliro lya Pineti ery'Erubowa ne bakimanga ssente era kati era baazisabye bazisabye nze sikukuluma na muntu yenna kasobeera mu private venture nga tukozesa ssente ya mwe musolo akakiiko ebyokulonda njagala tumalize n'ensonga eyo kayongeza ennaku z'okuupdatinga register nga munnabyabufuzi kino lowooza kiyina engeri kigenda okuyambamu akakiiko k'ebyokulonda okwongezaayo abantu beewandiise Monakasi kekiri kyajova je kiri abantu bali kubyabwa abasinga kubeera as open and which transparent open there is no transparency in electoral commission ekisooka basooka ne akalulukano bobo kalaba balina trajectory gye bakatambulizaamu bobo osuubira nti ekitongole ekyo kyetengeredde think otherwise era ensonga lwaki ffe tubadde tugamba omukulu ono akulira akakiiko nti obadde otuzanyira nnyo ku bwongo naddala mu kalulu akaggwa naye kano oyinza obutaddayo kubaako mu Uganda nga naawe ogitya ekyo kisoboka naawe leka kutiisatiisa bantu owuliriza ebigambo onyumira nnyo okutiisatiisa gwe teweesimbyewo bikuwa essanyu teweesimbyewo kati oli yali akulira akalulu kali asobola otambula ku sitwiti bantu batambula oli aje yakuliranga kali asobola okutambula ku sitwiti ngate naye akimanyi nti mukama waabwe kuba yabakuumidde wano bw'avaawo nabo balina okugenda whether they want it or not waliwo kye bayita center of gravity omanyi gyeva eva ku people power mwe center of gravity nti nkugambye eva mu bantu nange sijirina naye ndabiraawo ng'eva mu bantu ali mu bya parade omukulu ono laba ebifaananyi nga bino bambadde bi ovole bimyufu mu basirikale naawe yambala labayo naawe yambale kanzu obesuuti kankulaga kata ate kati ekyo kikinja musango ki bali mu kulambula ono babbi Kyagulanyi wakati waliwo Kyagulanyi kati amuyinza okkeera ne mugamba nti bambadde byambalo by'amagye ebyo Bono commander in chief laba commander in chief yes commander in chief yoyo gwoba oyagala okumulozaako kyamako ku base awo omwogereko kyamawo ku base omulozeeko obuuze nti kono ye commander in chief ojja kulozaako ono si katemba si katemba kulwo katemba biki bino eyo revolution etambula abantu bali mu revolution ng'ogyeko abali mu tulo
nkugambye abantu bali mu revolution avubuka abo balaba president alambula Nyiriri abalambula abo basirikale be nabo abalambula futu sojo mmanyi oba owulira muwuli those are foot soldiers bebo bebakola emirimu gyaffe wegitambula bo bebabuulira enjiri ya transition with time ojja genda okukitegeera nti no tibamugaso nnyo nga naawe mu Uganda nkugambe foot soldier yoyo golaba nti president waabwe abayitaayitamu alambula ennyiriri z'aba foot soldier Uganda we mugituusizza ate weeri era weetambulira kati foot soldier akozeeko so bino bebiba satisfying emitima gyammwe ne muddeka ne muwummula no regardless buli omu alina kyabeera munamwe mulina ebiba satisfying emitima gyammwe naye sooka otunuulye Katemba gwe muyite Katemba naye nze nkugambye nti gwe muyita Katemba wisitemu ojja kumanya nti obadde okimanyi nti abo abaana abo bali committed okwenkyukakyuka ndaba mbadde bimyufu n'obukofiira obumyufu bo bwe bayimba tuliyambala engule bakubye ne bandi wabadde ne bandi president ali ne first lady ekyo kye bayita okwagalwa so ono president kwe bayita okwagalwa okutali ku kake ali ne first lady we batambula balambula ennyiriri nawe osobola okukigezaako obwenga osobola nga mbasiibula ndi shadow minister w'ebyettaka nategedde waliwo ekibinja ekyaze ekigenda okujja Kabogo okubataataganya njagala kusaba RDC Nakaseke Nyabo yamba ku bantu b'ekyalo Kabogo gurupu eyo yali yajjako dda mu 2022 okutaataganya ekyalo ky'abantu b'e Kabogo ate namwe abantu mwebereremu zino gurupu ezijja eyo ne zitandika okujja ne mundu okubataataganya ku bibanja byammwe mwebereremu naddala mu abantu b'e Kabogwe benawulidde nti nti mulina okutaataganyizibwa naye kansubire nti RDC agenda kubayamba nange nja kukozesa kyonna kye nsobola okujja okubayamba nga bwe ndi shadow minister njagala kubagamba nti bw'ogula ettaka okuli abantu oba osikidde buvunaanyizibwa bwa kuwa busuulu si kusala ku bibanja by'abantu okusala ku kibanja buba bubbi nkiddamu okujja osala ekibanja ky'omuntu buba bubbi okujjako ng'ali ku kibanja akkiriziganyiza naawe landlord n'omusalako ekitundu ekijja mu ezo ssente ezigenda okumufunira ekyapa ate mulekerengaawo mu abantu okukkiriza okubasalako ne batunda ebibanja byammwe nga tebannaba kubawa byapa oli bwajja mugambe nti yesu ogenda kusala wano naye sooka oleete ekyapa olyoka otundewo oba osazeeko nekyensembyayo ekirala abantu baffe tubakubiriza okuwa busuulu ndowooza ekyo si kibi bw'oba oli ku ttaka wa busuulu naye bw'oba towadde busuulu sigala nti ekugobya osobola okumukuŋŋaanya n'omutwala esaayo njagala kwongera okukubirira abantu baffe omulanga kwongera okukola ebyobufuzi bitambula mwebereremu okusinziira ku mbeera gyendaba eriwo naddala abavubuka mubonaabona nnyo ennaku ze okubanga ebiseera ebisinga byonna mubiteeka mu byobufuzi beera mu byobufuzi naye era obeeko n'ekyokola sebo neyanziza nnyo omukisa gwe gompadde amakya ga leero wangala ayisa abasajja kabaka tukweyanza honorable Lutama kusema kula abaleegaleega tuddemu olunaku